Abe kitongole kiwozo omusolo mu Uganda nga bali wamu n'ekya DR Congo baliko ekiwandiiko kye bataddeko omukono nga kino kigendeddwamu okulaba nga bakwataganira wamu okumalawo ebintu ebibbibwa nga biyisibwa mu DR Congo ne bireetebwa mu Uganda. Bano omukono baguteereddeko ku kitebe kya URA Nakawa nga kivudde ku mmotoka ezaakwatibwa nga zibbiddwawo okuva mu America ssaako n'ebintu ebizibu ebikukusibwa. Kati ffe nga Africans tulina okulaba nga tukwataganira wamu ya boda kutambuza ebintu tubeera nga tuimprovinza ki intertrade ebintu ebiva Congo bijja speed naffe bigenda Congo bigenda speed abasuubuzi baffe ne babeera nga bakola ki bakola bulungi ne bakulaakulana ne bafuna entaasa. Akulira ebyamaguzi mu URA Addiction Kadashumba ategeeza nti ebintu bingi ebibadde bibbibwa okuva mawanga ag'enjawulo okuli n'emmotoka nga basuubira nti endagaano eno yakubayambako okulaba nga bakwatira wamu okufuza ababbi ssaako n'abakukusa ebyamaguzi. Tukizaganya kweyongera mu maaso n'okuyambagana mu information exchange ne intelligence nga abantu ababba emmotoka ne bazitwale Congo, babba emmotoka z'abana Uganda ne bazitwale Congo, tuyinza okubagamba okubasaba bazinonya bazikomyawo. Ono era ategeeza nti babadde n'enkolagana ne Congo wabula nga kati bongedde okunyweza engeri gye banaakolamu emirimu. Oba abagenda ne batuuka Congo ne baweta ne baba nga tebasasudde omusolo wano Congo ejja kuba etuyamba kutubuulira nti gundi agenzeyo naweta atasasudde omusolo. Maximilian Kiesi akulira ebyamaguzi mu Congo ngo yataddeko omukono ku lwa Congo era nga abadde ayogera Lufalansa ategeeza nti endagaano eno etuukiddwako eraga nti enkolagana eriwo wakati wa Uganda ne Congo enywezeddwa era n'akakasa nti bakole wamu ne Uganda okulaba nga nabo bongera ku musolo gwe balina okukuŋŋaanya kubanga ne mu Congo waliwo ebintu ebikwatibwa nga bikusiddwa okuva mu Uganda. Afuwa Nakityo yakusakidde gwenu ku lwa Bukedde TV.